Ekibiina ky'abasiraamu ekivunaanyizibwa okusolooza zaka mu ggwanga ekya House of Zakan Wakofu kidduukiridde abaakosebwa enjala mu bitundu okuliira Kayi, Palisa ne Luuka okutuukiriza empagi y'obusiraamu ey'okutaano ey'okugaba zaka. Kati buli lw'okola omulimu gwonna ogw'okuwa banno ekyo ekisobola okubayimirizaawo oba okoze kintu kya mu busiraamu kya ddiini era obusiraamu kye butukubiriza. Emmotoka zisimbudde mu Kampala nga zisimbuddwa Haji Muhammad Nyanzi agambye nti basizeewo okuddayo mu bitundu ebisinze okukosebwa enjala. Kiba nti kyakusanya abantu mu ggwanga lyonna, kiba nti abantu bangi bafuna obuzibu naddala mu ngeri y'okufuna emmere gye balya, emirimu gye bakola n'ebintu bye bitegedde. Emmere baweereddwa mulimu obuwunga n'omuceere era nga basindise loole ezisoba mu ttaano ng'esondedde abantu ssekinnoomu, ebitongole n'emizikiti. Mu bitundu nga Palisa abaayo balombozi ennaku gye bayitamu oluvannyuma lw'okulumbibwa ekyeya, kuba tebaasigaza kantu konna nga n'emmere etundibwa eri ku buseere. Enkuba etonyaka mulundi gutya gumu n'ebula n'emala ate era mwezi mulamba nga timulabakaata enkuba. Mu kugaba emmere abantu beegwiridde era nga bwe gutyo bwe gubaddinneerwa Kayi. Abo nga bakyajaganya abazadde wamu n'abasomesa nabo bajaganyiza oluvannyuma lwa bannalotale okubakwasa kaabuyonjo ez'omulembe ne ttanka z'amazzi bazimbidde ku bwereere mu kaweefube w'okukwatiza gavumenti okutumbula ebyobulamu. Amasomero agadduukiriddwa kuliko erya St James Lwankoni Primary School era Kayi n'aba Josephine Bulabula Primary School mu Kalungu nga kaabuyonjo zino bazikwasiza abakulembeze ba disitulikiti era Kayi n'eye Kalungu okubadde n'abakulira ebyenjigiriza. Pulezidenti wa Kalisizo Rotary Club Henry Kasumba ne Francis Xavier Kyaluzi banjulidde abazadde n'abakulembeza ebiruubirirwa byabwe. Kiti eno etunuulidde okutumbula ebyobulamu, amazzi n'obuyonjo mu masomero ne mu communities. Edmas Lwankoni Primary School Jude Ssewankambo alazina obuzibu bw'enjiza abasomesa Isonya n'asiima abaawotala babawuddeko. Akati bakomera kuno kati kuno gatonya era tikyafaziira mbeera bubi oyo akyali omupya. Abakulira ebyenjigiriza okuli Owera Kayi Abubeka Mutaaya n'owe Kalongo Hezron Kayinga nabo basibye abazadde okutuukiriza olubimbi lwabwe. Mpulira ngatto muzitugulire abamu muzitugulira nga tuzisomeramu ku nnaku nkulu. Alumwa lubuto mubawe obuugi obwokya, mubawe ekyemisana ekyokya, olubuto lubugume n'obwongo busaanuuke mulabe first grade bwe zijja wa. Wilfred Masaba ninsinabuli abagalayina bekusekidiguli ino Club Kedde TV.